Nalamusiza abakozi bannange bannayuganda abali ku kyeyo mwebale gyonna egyo gye mutuusizaako engalo amanya n'eddoozi zemmase bagirigaala mbeera wano Omukoman wensinziridde okubeebaza okuma obuyonjo kuba abantu bwe tukolera abakyafu naye mwebale kugezaako okubayonja era mubayonjeza ddala ate mwebale n'okukuuma empisa kakati kyeijo basomesaako ku buyonjo munange kalimuni kano musonyiwa okujja nga nkasazeemu naye limunono mwewale nnyo okwekuba pafyumu ku mibiri gyammwe kubanga mukimanyi bano abantu bekuba nnyo pafyumu naye bawunya kubataka ekugye obulira bubi nga buyiseeko so bannange tetubafaanana bwe muba nga mulina limoni omuyengevu omukko bw'omala okunaaba bwoti nga weesimuddeko otuzi yisa mu nkwawazo lekalimu nona tukolerenga pafyumu ate ng'asingako tojja wunya kawuwo konna omujja mbeera ng'oli fresh nobaona abamirundi ebiri olunaku ojja kukuuma obuyonjo ekirala ono limoni nga tonadde Uganda mukozese nnyo mulye mwekutise mu bulago wekute buli wamu buli kasonda k'omanyi tuleme okuwunya ebintu byabano abantu tulya nnyo katungulu kyumu tulyako olukoomu bwe yajja tuwunyako nga tuzzeeyo ekirala walo ensusu ensusu ziganya okunyirira amazzi g'omuceere ago gakola nkwatejika omuceere ogwo mazzi agaliwo omale eddakiika asatu nasenga ejjemu onga naabeko ojja kunyirira olususu mala kunaaba gemumunguze ne mu nviiri ganyiriza n'enviiri n'olususu ekyokubira enviiri ezo zikutuka wano mu maaso so kyolina okukola kwata akatunguluko kakubekube ojjemu amazzi ago g'oba weesiiga enviiri zo zijja kuddawo ate zinyirire oba oyagala zikole mangu ng'olinawo obutinitini siigira ddala omutyo gwonna zijja kumera ekirala amannyo ago funa baking soda mukubise ku mutuuzi otitini senyisa ekyova ekyo kivaamu ojja tereera bawala kano sijja kukalekayo muyige okusika yadde temuli waka naye mujja kudde ng'obufuli bwaddayo mufune biringanya funa biringanyawo mwokyeko ajje n'ekyovu omanye bw'omwokyako aleeta ekyovu kwata obwo obusigo osika sika enfuli mugaina okudde nga mulina ku nfuli bannange abasajja tebatuddukako nti ova ku kyeyo nga tolina nfuli muyige okusika enfuli zemmase mbagamba bannange n'amagi gakola ku nviiri amagi ago olukube bisiige mu nviiri eddakiika 15 n'abamu n'amazzi agaliwoomu ojja kuba oteredde mwekuuta ono limoni bannange awunya tugenda kuwunya kantu konna akasusu konna nja kudde ng'oli fresh nnyo n'amaanyi bannange beebaza nnyo okukuuma obuyonjo mbadde mase wano Omukoman baagala nnyo mwebale kukuuma obuyonjo mwebale butaagala boosi bammwe mwebale kukola ekyabaleeta ndowooza mukimanyi ekiri ejo ewaffe Uganda si kyangu n'akamu era okuddayo bannange tuddako kyokya tutuddewookya tetulina wakutuula nti tulina emirembe naye wabula mukuuma obubutu bulamu ate tudde nga tubuli balamu tulina ekyo kye twali tulwanirira ne Katonda ng'ali wamu naffe bannange tusiibe bulungi beebaza nnyo mwebale kumpulirizaako zemmase bajingala wano Omukoman.